Besigye yatuse na Kasero mu katale ku saa 7 wakati mu ssanyu okubamba abawagizi be. Abadde wamu ne Mmeeya wa Kampala Erias Lukwago, Mmeeya w'e Kawempe Mubaraka Munyagwa wamu ne bannabeefuzi abalala era ng'eno bamutunuddeyo enkoko. Taludde n'atula ku kyemisana. Besigye olumaliriza okulya n'afuluma akatale ayogereko eri abantu. Poliisi ebadde ezinzeko akatale kano kwegezaako okumutangira n'okumulaga ekkubo aveewo ng'etya nti ayinza okutabulatabula emirembe. Wano nno wabadde okwanyisiganya ebisongovu. Abapoliisi abalala babadde bamaze okwesoga ekkubo ly'e Nakasero era ng'ebidduka ebirala tebikyakkirizibwa. Bannabyabufuzi bano oluvannyuma batambudde ne batuuka wali mmotoka yaabwe era Lukwago n'atandika okwogera. Wabula poliisi egezezaako okumutangira. Ekivuddemu kibadde kya poliisi kusika waya mu muzindaalo gw'abadde akozesa ssaako okusika omusajja ono ku mmotoka ng'onaagambibwa okuba nti y'omu ku bakuumi ba Besigye. Kino kiddiridwa tiya gas n'eddukaduka. Wabula mu mbeera eno abantu babadde bakanyugira poliisi amayinja, ennyaanya ssaako obutebe era abapoliisi babadde mu kaseera kazibu. Oluvannyuma Besigye ne banne bavuze emmotoka yaabwe nga poliisi babawerekerako naye nga kino tekibalobedde kuwuubira ku bantu. Bano bavuze okutuuka ku City Hall mu Kampala gye boogereddeko eri bannamawulire. N'olwekyo ekiriwo nti mu kaseera kano nga bwe tuzze tubategeeza twasalawo nti tujja kuwagiranga bannaffe abakolera emirimu eyo wansi mu buzibu. Emmere gye tunaagiryanga tetujja kugirya mu bana abazungu. Abazungu baliise bazungu bannaabwe, naffe tuli eri abantu baffe abaze nga batuwagira nga tulwana ffenna. They opted to have a rally in the middle of a market, a place which is so congested and busy, something which was really unreasonable. Our officers reached them to advise them against it, and in the process it was discovered that they actually had a number of Kanyamas who started pouncing on our officers. Bannabeefuzi bano kati bagufudde mu musono okulya mu butale nga bategeeza nga bagenda okwogira abantu baabwe, wabula poliisi egamba nti kino kiyinza okuvaako obujagalalo mu Kampala.